sibo oba nyabo gwe atuuliriza tukwaniriza nate wano ku 27 media YouTube channel tukugamba anti belanga o subscribing belanga o likinga ateranga o commentinga pozino onakuno olwalero tukuletedde Captain Francis Babu ngatangaza kubya Bobi waini mpozi ne Mathias Mpuuga omukulu onono ajukirwako nnyo okuba nti yaliko nnyo mu government yawo ya President Museveni yali akola emirimu egy'enjawulo naye nga agamba nti Mpuuga mukulembeze mulungi era mulungi nnyo naye National Unity Platform mpozi giyite nupu yo enonya engeri gyeyononamu omukulu ono era ye nga agamba kyaba nupu balaba ti Mpuuga asobola okutwala obukulembeze bw'ekibiina era ye akalambidde n'agamba nti Mpuuga ze sente ziboogerako miliyoni zinga 5 yazifuna mu butuufu ye bwatyo omukulu Captain Francis Babu bwagamba ne kinajjukirwa nti Captain Francis Babu yakola banga ddene mpozaawo mu NRM government nakulako nga minister ebintu nga bwe bitambula yomu ku bakulembeze mpozi abaasookera ddala mu kibiina ekyo era nga enkola ye yali nkola nungi ddala naye obuzibu bwe tusinga okulaba mu kintu kino nti abantu bafuna ssente naddala abammemba ba parliament nyingi naye ate ne kibanga fe abasigadde eno abawejjere mu butuufu national cake tetugigabanako bulungi kubanga bw'otunulira mu Uganda bannayuganda bennyini mu butuufu nabo mu nsi yaabwe bafaanaganako ddala ng'abagwira kubanga ebintu ebisinga obungi mu Uganda byakwesasulira okuva ku ddwaliro okutuuka ku mmere n'effedda abaakulako ku mirembe egyo egy'emabega twalabanga gavumenti bwe twalinga tusoma baaleetanga ku mipiira egy'amasomero era nga kuliko property of the Uganda government baatuwanga ku kalaamu ezo pencils nga batuwa ku pens n'ebitabo ebyalingako property of the Uganda government bagabanga ne ku bukumbi waliwo obukumbi ada bayitanga obwa UPC bwe nalabakaawo nga nange ntaali mwana mutaawo nga babuleeta nga balusi bagabako ne ku sukaali oyo at least omwezi nga guweddeko ne bagabako ku sukaali ne sabuuni abantu ne babanga at least ku sente zaabwe ez'omuwiwa omusolo bayina kye bazizza naye ensimbi bwe bagaba ogwo omuyolero gw'ensimbi miliyoni 5 ne baziwa omuntu omu nze ndaba kiba tekikola makulu kati bw'otunulira wano ng'abayimbi waliwo sente ze baba wadde awo zirimu biliyonzi Edi Kenzo yashukulira kakati ate bo olwedde basajja bagagga bayina sente ate abayimbi bandibadde baddiza buddiza ku bannansi kubanga bannansi be babafuula kye bali era omuliri bateekayo mungi newankubadde naffe bannansi tukola bubi okuwagira abayimbi naye tukola ne tubawagira batusanyuse nabo babe nga bafunamu naye ate nabo bafuna omuliri gw'ensimbi mungi nnyo kati ffe eno batuwa zino baziyita Parish Development Model eza PDM kakadde ke batuwa naye nga kakadde bw'oba olaba mukulu Francis Babu akakadde omuntu osobola kukola bizinensi ki nga n'ebifo byennyini bya bbeeyi oyinza okwekanga nga n'akakadde kagenze bugenzi mu sente za renti kuba ng'okola mu katale kale nkola mu katale ekifo nkisasula 10,000 nsasuddeko emyezi 3 wasigadde 7,000 7,000 ate nange wakani n'okulyako n'omwana baamugobye ddala bizinensi mba ngenda kugikola nze ŋŋamba nti wandibaddewo enkola ennungamu esobola okubanga eyamba abawejjere okubanga bava mu buwejjere okusinga okwonoona omusimbi bwe gutyo bwe bawa abantu ng'abo ate olwedde nga bagagga basajja baakulaakulana dda makalina bagalina
amataka bagalina nefero na makubo genyini agatwala waka mfufu tuli ya mfufu tusiba mu mfufu bwichapati tubugula ku makubo senyiga tatugwa mu ebifuba tebitugwa mu endwadde ziringa ndwadde milioni zezo nyingi mukuru Francis Babu ndendoza nti wandi badde ogezaako kutuoleza kwa mwe munnange mwagaga wale sente zo muzirina muli basajja bagagga bavundu bulungi naye muroze nnyo ku muntu owa bulijjo oyo asangibwa wano mu Kawempe division n'ebitundu ebimu ebya Rubaga Kasubi wali mu ghetto tunula ghetto wali abera Makere Kivuru ghetto za Katanga wali mu Kamocha kirirawo mu Bwayise Kawempe abantu abo damu basubira bana abera batya zendowoza nti watristi bandi bade baba wako ku busente obusamusamu hii ni mwemwe kale at least hibo milioni zinga 5 milioni zibina mu 5 nilisigala mu gwanika ate mukimanyi tumu Uganda sente zisinga za kwewola tusasula mabanja kitabusa janga bafuna omudidi gwensimbi bwegutyo ngate bayina be batuuse nze ndowooza nti ekintu ekyo kibata kikola bulungi gwanga iyo tukubiza ne bamemba ba parliament mpozi batese ku ngeri yokutekawo ku bisanja ee kwa member ba parliament yabo no babirenga ne bisanja at least ye bisanja bisatu ngovao atenga member ba parliament omala ayingira kubanga kibaletera obutakola bulungi ne batuka emyaka egisoke ebiri bisanja bibiri nga bakola bulungi bwe bagenda mu bisanja byo kusatu ebyo ne batanga kubanga banonya cent ate kiba kyetaaga ngo omuntu bwotandise bwoba ogenda ngokola emirimu gyo si kibi okubanga okulagana ne gavumenti kuba eina ebintu ebirungi naye byebeerese naye tusoke tubalirire nnyo omuntu owa wansi ye mukuru Mpuuga mukulembeze mulungi nange nkikiriza be bamukuba kulembeze nange benzikirizamu mukuru Mpuuga oyo waliwo mukuru Segona basajja bayivu bulungi ate ebintu babikuba babitegeera naye bwe kiba kyanguzi enguzi eyo nange sikiriziganya na nguzi siri wa amaanyi mu ggwanga era sirina kyendi naye nga enguzi eyo bwe kibanga kyanguzi tukkirize enguzi eberenga eva mu ggwanga kubanga erese ebintu bingi ezingamiza enkulaakulana abantu bakyasobola kukola mirimu gyabwe bulungi betunulira kwegaggawaza bokka bazimbe zaako edi bagule zibbaasi emmoka ezebbeeyi bazimbe ku nnyanja ekyo ndowooza kyandibadde tekikola n'ekirala babanga yakola ensobi it is very simple musajja muganda bana abaganda okwetonda bakitwalira ddala nga kintu kikulu nnyo aveeyo yeetondera eggwanga abe nga kintu kitambula malembe naye nga tukugamba nti ku 20site media kwoli tukugamba nti beera nga osubscribinga beera nga orikinga ate era nga okomentinga naye nga tukwebaza mukuru Francis Babu olw'okutangaza ku nsonga eno naye mukulu ono tumumanyi mukulembeze mulungi nnyo era tasangika naye bwe bibeera ng'ebintu birimu enguzi ddala nga kituufu aba afuuse omukulembeze omubi aba atandise okusiiwuuka empisa wano mu Buganda abantu babatendeka mpisa enguzi teyamba teyina kyeyamba kubanga abantu abalala basigala nga babonaabona ate nga ggwate bw'okola ki bw'okiikirira okiraba kakati tuteesa batuyambe nadde abamemba paliyamenti abaliyo abeniaremu aba nuupu FDC n'abalala muyambe ffe bannayuganda kubanga abasinga n'emyaka gikenderedde n'emyaka 5 emyaka 4-5 emyaka gyetusigaza ku nsi mitono emyaka yinako nga 2-15 ensumu egenda kusigala nga eri mu kulwanagana bulwanaganyi abaana baffe abato abatuva emabega tubatendeka tutya tutendeka nsi ki kale nno n'abakulembeze si kirungi kubeera nga mwerumaaruma ensonga zammwe oluusi muzimalire mu kibiina zireme genda ate nnyo mu mawulire kubanga naffe abali eno twesiga mmwe mmwe bwe tulabirako kati bwe mubeera mu ntalo kitegeeza nti ate ffe eno tukole tutya songa za muzimalire mu kibiina mpola temuzireeta nnyo mu mawulire kulabisa musoke mwerabise mwekeeyo bwe kiba kiganyi
amugende mukutesa bwe kugana mweke mugende mwebyo na yenga tubebaza nnyo mwenna abe 27 media YouTube channel tubebaza mwenna abatesize gwanga obulungi era abaliweereza obulungi mu bibiina byonna obutasosola kubanga fena tuliba na Uganda tukolera gwanga na ye omuzo gwokwe kusa banange tubasaba mugulekerawo mulekeranga okwe kusa mutunulire ku bantu aba wansi kale nogwe aliyo simanyi ndoboza yo na ye nange yo yabadde endoboza yange kongeri omukulu Captain Francis Babu msajjo yo wekitiibwa yabadde atangazamu ku nsonga eyo tugamba nti weraba mukama akukuume.